Weewaawo kakati twagala twebuuze wannema yani, kawumpuli yani, Namatimbo yani. Kakati abantu bangi balootagana ebika by'abalema naye obutamanyi oluusi ne bawongerera ekitali kyekyo. Okumanya nti ono kawumpuli, waliwo omuntu gw'oyinza okuloota nga omukono teguliiko kibatu kya ngalo nga gwa kikuggu naye ng'omukono gwo mulema nga gulinga omulema, oba n'oloota omuntu nga obugere tebuliiko oba engalo teziriiko oba n'obugere tebuliiko oba ng'okutu tekuliiko, obwo obulemu bwa kawumpuli, abo be tuyita abagenge. Omulembe gw'abagenge gwaliwo nga ne bw'oli ejjenje nga ligudde ku kkubo lyafiiriddeko okutukako engalo. Omulembe gw'abagenge gwe mulembe gwa jjajjaffe kawumpuli, era omulembe ogwo gw'abagenge. Era bw'oloota omuntu ng'engalo teziriiko oba ng'okugulu kwa kitundu, tugambe okugulu baakutemerako eno waggulu, oyo aba alina ebbanja lya kawumpuli. Singa emmotoka ekutomera ne bakutwala mu ddwaliro ne bagaa kuno okugulu tekukyaddawo, ne bakutemera mu kisambi waggulu, n'osigaza ng'okugulu kumu n'otambulira ku muggo, ku miggo ebiri gino egy'omunkwawa, oba ogatta ekitundu ky'obusungu bwa wannema ne kawumpuli, emiggo gya wannema, okugulu kuno okw'ekitundu kwa kawumpuli. Okitegedde? Leka genda bugenzi wa wannema yokka nga totegedde kawumpuli. Singa mubeera n'omuntu oyo mu kika ng'oba oluusi okugulu kwa kitundu, oba yafuna kabenje oba kwalwala bulwazi ne bakusalirako mu ntumbwe, oba ekigere nga tekiriiko, kituufu aba afuuse mulema, naye obulemu obwo ani nnyinibwo? Obulemu obwo bwa kawumpuli. Era mu famire bwe muba munaasamira muyina okunoonya ennyo embuga za kawumpuli oba obukkiro bwa kawumpuli n'obukkiro bwa kabaka wannema. Obusungu obwo mu famire buba bwegatta, emisambwa gimanyi okwegatta, kiwanuka amanyi okwegatta n'ebbaamu ne bakuggyako waya n'otabuka omutwe. Okitegedde? Ndawula amanyi okwegatta ne bamweyana n'ogwa eddalu ng'eno envunza zikuli bubi wansi n'ensekere, eryo eddalu libeera lya kawumpuli, libeera lya bamweyana n'endawula. Osanga omulalu ng'ebigere biweddewo envunza ng'alina n'ensekere, eryo eddalu kabaka ndawula baabanja ekika ekyo nga yapangisa bamweyana. Oli kabaka bamweyana jje epangise, kiwanuka jje epangise, amayembe jje epangise. Omanya ddi nti lino eddalu bamweyana baapangisa mupangise, naye omulalu ono atudde mu nnyota ya kabaka ndawula. Kabaka ndawula tasuula ddalu. Okitegedde? Kabaka ndawula si ye nannyini ddalu, si ye nannyini waya ez'oku mutwe. Oli atudde mu bwakabaka. Bw'osanga omulalu ng'alina envunza, alina ensekere, ng'ebigere biweddewo yenna, ky'oba olina okumanya nti omuntu oyo eddalu eryo si lya bamweyana, wabula bamweyana yatumwa butumwa amuzolise oluvannyuma lw'okujeemera ndawula. Okitegedde? Bw'osanga omulalu nga waatudde tewabula nkukunyi, enkukunyi nga mpitirivu, ky'oba olina okumanya nti omulalu oyo yali atudde mu bulangira obugatta ndawula ne kawumpuli, ze nkukunyi zino n'ensekere, wabula baategeeragana ne bamweyana. Baawandikira bamweyana ebbaluwa ne bamugamba nti omuntu bw'ati ne bw'ati asuula ku nnyumba bw'eti mu kyalo bw'ekiti, ava mu kika bw'ekiti, atujeemedde, genda omukutuleko waya emmyufu. Okitegedde? Era kye kimu n'eddalu erikwatagana nga omuntu oyo alimu obwakiwanuka. Okitegedde? Omulalu oyo. Kakati ebintu ebisinga obungi bigenda na kubimanya. Kakati omuntu ng'okugulu kwa kitundu, oyo kawumpuli. Omulema aba n'ebitundu bye ebijjudde nga wannema yeetengeredde, aba n'ebitundu bye ebijjudde, naye okugulu okw'ekitundu akagere tekaliiko, engalo teziriiko, oba baazitemako, oba zaalwala bulwazi, oba walwala ntunuka ne bakutemako engalo emu, ekyo ako katundu k'abagenge.
okugulu bakutemera eno mu kisambi waggulu osanga abantu abakutte emiggo okugulu kwa kitundu tokulaba olaba mpale yokka nga bakutemera muno munda ku katundu k'abagenge. Obwo bulema bw'abagenge lwakuba nti obulwadde bw'abagenge bwavaawo bwagenda waliwo akatundu ke tuyita kawumpuli agenda. Kawumpuli bwe yali agenda yatulekera eddagala eryo libeera lya nnanda mmyufu. Ennanda eyo teraba ku bulwadde obw'enjawulo n'abakazi b'embuto baginaaba. Ennanda eyo eba yakakobe. Abakazi abamu abakulu batera okuba nayo mu nsuku eba yakakobe mmyufu si mmyufu kakobe si kakobe. Eyo gye bayita kawumpuli agenda. Gye ddagala kawumpuli bwe yali ng'atuggyako ekikolimo lye yatulekera. Waaliwo endwadde nnyingi nnyo ku mulembe ogwa kawumpuli ezattanga abantu naye ng'endwadde yabeeranga enkulu yabanga y'abagenge kubanga omuntu we yafiiranga ng'amatu gavuddeko. Okitegedde okutu kuvuddeko oba ennyindo oba obugere oba okugulu yalwalanga oba mu kugulu muno okukakkana kugulu kuvuddeko oba nga bakusazeeko oba obugere okutukako ebitundu eby'enjawulo. Kati bw'okutukako ekigere oyinza obutakwata muggo. Kati emiggo gyonna si gyawannema. Omulema akwata emiggo si buli akutta omuggo nti oyo wannema yabaluma mu famire. N'omugenge bw'akutukako okugulu era akwata muggo. Okitegedde akwata muggo omulembe gw'abagenge. Kakati obulema bwa kawumpuli bwebwo wabula obulema obwo wannema abaayo emabega mu famire eyo bw'ogenda okunoonyereza wannema abaayo emabega. Kawumpuli bwakutukulako okugulu nga wannema akuwa emiggo. Kawumpuli wakutulako obugere nga wannema akuwa emiggo. Bwe bakusalako ekyo okugulu mu kisambi nga wannema akuwa emiggo. Abo baba batambudde babiri kyokka obulema bwa wannema bwokka omuntu aba mulamba emikono gye giba miramba naye nga mirema nga n'engalo zonna zirina naye nga mirema. Engalo ne zigongobala naye nga nnema tezisobola kukwata. Amagulu ne geefunyafunya naye nga malema. Osanga omulema nga yavula bwavuzi ng'oluusi obugulu eno bwerippa waggulu ku kabina ng'ayavula nga gye bwewanika naye nga kwe buli obugere. Oyo ye wannema. Omulema ayavula obwavuzi oyo ye wannema. Wannema akozesa emiggo gya mirundi 3. Okitegedde singa oloota omulema akutte emiggo gy'omu nkwawa akutte okakasa nti oyo wannema akagere kano kaba kaalemala naye nga tekatambula naye nga keewanika. Oyo ye wannema. Singa oloota omulema ng'ali bw'atyo nga akagere kwe kali naye nga katono nnyo naye ng'akutte emiggo ebiri egy'omu nkwawa obwo bwe busungu bwa wannema obusembayo. Wannema alina obusungu obusembayo waabeerera nga takyayagala kumanya. Okitegedde gy'emiggo ebiri mu nkwawa. Waliwo omuggo ogukula nga zeedi. Omuggo ogwo guba nga zeedi oba esi nga gukulaga guva waggulu ne gweweta wano ne guddamu ne gweweta ne guddamu ne gwesimba. Omuggo gwa wannema obwo bwe busungu ng'omusamba okyayinza okwogera nagwo ne gujjawo obusungu mu famire. Ogwo omuggo gwa wannema. Eriyo omuggo ogwakula ng'ogw'omusoto gwezinzezinze ogwa wansi ogw'abantu abaavula nga mutonotono. Wannema atambulira mu miggo 3. Bw'oloota omulema eyeekulula wansi oba yavula obwavuzi ate toteekawo omuggo gwa mu nkwawa, toteekawo omuggo gwa esi oba zeedi. Waliwo omuggo ogukula ng'ogwa lubowa nga gulinga ogwezinze gulinga omusota kubanga wannema sota. Wannema sota. Waliwo wannema akuluma nga weesimbye ng'okwata miggo gya nkwawa. Waliwo wannema akuluma ng'okongojja bukongozzi nga kagulu akamu keeweta ne keewanika. Oyo akongojja ate oyo akwata muggo guno ogwa zeedi. Ate waliwo omulema ayavula obwavuzi n'omulema ayavula obwavuzi naye akwata omuggo. Kati mwegendereze bwe mubeera muwongerera wannema oyina muwa muggo ki? Okitegedde muggo ki gw'alina okukwata wannema akuluma. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati wannema bw'omuvaako ne tudda ate ku kitundutundu ekya Namatimbo. Namatimbo mulongo. Omulongo yabawa maama Nattimba. Era abantu abasinga batudde mu nnyota ya maama Nattimba abamu batera n'okufuna akisidenti. Nattimba no si Nattimba. Maama Nambi. Abatudde mu nnyota za Nambi abamu batera okufuna obulemu. Obulemu obwo butera okuva mu bulemu obw'obukulu nga bw'onoogwa mu kannya n'okyuka ekigere
ne kisigalako ng'okitambuza era nga toyina muggo naye nga kyakyuka. Omuntu bw'ati aba aliko obuyinza bwa maama Nambi. Kyokka maama Nambi tanyumirwa kutuusaako bulemu obwo. Bulemu obwo omuntu agenda obufuna wabaawo obujeemu buba busungu. Obulemu obwo bwa maama Nambi si buli muntu atuddeko maama Nambi nti aba mulema, nedda. Wabula omukazi okulemala obwo obulema tebuva ku kabenje oba kutema kugulu oba kutemako kugulu oba kuzaalibwa bwotyo. Maama Nambi atera okukuteekako obulambu olw'obusungu nga wagaana ensonga ze. Obwo obulemu bwe butyo omukazi atera kulinnya mu kannya, n'alinnya mu kannya ne bamuyunga ekigere ne kigenda okuwona nga kiremeddeyo bwe kityo. Oba nga bw'onoteeka olugalo oba mu sitaapuli oba mu ppata oba mu luggi lw'emmotoka oba ewantu ewafunda n'ojja okyuka omukono oba ne gwekanga. Kati okumanya nti oyo Nambi obuvune obwo butera okulemerayo n'olemerayo. Akafa ako katera okulemerayo. Kati abantu abamu nga Nambi yababanja dda mu kika ne bagaana, waliwo abafuna obuvune obwo obukulu, obwo obujja ng'obw'okusaaga. Obulemu obujja ng'obw'okusaaga atera kuba Nambi. Okitegedde? Kyokka akatundutundu ako Nambi bw'aba atambudde ne maama Natimba be bannannyini baana. Natimba yazaala Nambi ate Nambi yavaamu abaana b'ensi eno yonna gye tulaba. Okitegedde? Kati bwe beegatta Natimba ne Nambi bavaamu ekyana kye bayita Namatimbo. Namatimbo kye kirongo kye wandibadde ogambye ekyekululira ku ttaka. Bye byana ebizaalibwa ng'amagulu tegaliimu maanyi naye nga kikula gakula, ng'amagulu kikulula makulule, be bannamatimbo. Oyo si wannema ate si kawumpuli, oyo bamuyita Namatimbo. Ebirongo waliwo ebiwuka ebyekyusiza wansi, byebyo ebyana ebyekyusiza wansi oluusi ne kiremererwa n'okutambula, be bannamatimbo. Osobola okuzaala omwana n'akula ng'emikono gino mirende bavu bwe giti ng'engalo zitunudde wansi nga teziriimu maanyi. Awo bonna oyo si wannema ate si kawumpuli, oyo Namatimbo aba abanja mu kika. Omulongo oyo Namatimbo wa ttabbu nnyo, era bw'akwata omwana ayinza obutabaamu binywa. Ebinywa byasooka okunuunamu ebinywa byanafuya. N'ozaala omwana ng'ensinga eno yeekubidde eri sayidi emu, bw'otamulabuukirira omwana oyo omutwe gulemerayo. N'ozaala omwana ng'emikono gino mirende bavu ng'agibeera mu kifuba wano, ng'engalo wazitwalira atambula zeenyenya bwe ziti, oyo yenna Namatimbo. N'ozaala omwana nga ebigulu bino tebiriimu maanyi, oyo yenna Namatimbo. Okitegedde? Kyokka Namatimbo oyo wabeera tewabula mulongo kizza, era Namatimbo oyo atambula kumu n'ebyana ebiyiika endusu ebirina amaaso ageesulise. Kati gwe nnyabo Zaina aloota omwana ono nga alinga mulema naye nga amagulu ge, omwana nga waali amagulu ge malamu manene bulungi biki, naye ng'omwana oyo akulula makulule wansi. Ako katundutundu ka mulongo Namatimbo. Mukazi gwe olimu ekitundu kya maama Natimba, mukazi gwe olimu ekitundu kya maama Nambi. Mu kunoonya ensonga zo gezaako okulabika ng'onoonyereza ku Nambi, gezaako okulabika ng'onoonyereza ku maama Natimba, gezaako okulabika nti otuukako mu mbuga eziyitibwa eza Nambi n'ekintu, ogabule ku baana abalongo, obikke maama Nambi gomesi yeyina okuba nga njeru ng'erimu ekitundutundu ky'amabala agalinga ag'ekibugobugo, agalinga ameeruyeru, si zino embuga emmyufu, wabula amabala agalimu ekikalakale kiringa ekya kitaka, omwamufu alinga omweru, alinga olubugo olweru bw'atyo, oba ayagala okufaananamu oba kyenvu oba kiki, nga bw'onoolaba olubaawo bwe luba lufaanana oba nga balusiizeeko vanisi, kikalakala bwe kityo. Maama Nambi z'engoye z'ayambala. Kati omuwe ekikooyi, ekitambaala, omubikke ne gomesi eyo, tata kintu omwambaza ekkanzu, abaana abalongo bagabula amata, otwale entungo n'obulo, Nambi omuteere enkoko erika akakofiira waggulu, ne bwe kaba tekaliiko naye nga ya kitakataka bwetyo, eringa myukirivu naye nga kitakataka, eringa kiwembawemba bwetyo, ogiteere Nambi. Ogabule mayanja, akanyama, omugabule amata n'amagi, ogabule abaana ba Nambi. Ekintu ekyo kiddemu emirundi ng'esatu. Omulongo oyo aleme kuba nga akweyoleka, omulongo oyo ajja kukutuusaako obuzibu.
mu nsonga zo. Bw'obanga okyaloota omwana oyo n'ensonga zo ziba zeekulula. Bw'obanga oloota omwana oyo tolina ky'oyinza kukola ne kiyitamu, ensonga zo ziba zeekulula nga bw'olaba omwana oyo lubaaliwo abazze mu kitundu ky'omwana oyo. Kale ekitundu ky'omwana oyo olina kulwanako kirwane. Bw'omala okkiggyawo ojja kutandika okuloota abaana abatambula ng'oyo omwana tokyamweyolekerwa, kati ng'omanya nti ensonga zo zitambula. Kati olwaleero ensonga zo zaaziŋŋama, kyova olaba ng'oloota omwana oyo mukazi gwe oli mujeemu. Mukazi gwe oteeka okuba nga watambuzaako ku nsonga, kati n'ojja ogayaala, tokyalowooza kuziddamu. Okuziddamu okulowoozaako bulowoozi era okwogerako bwogezi kyekireeta omwana oyo Namatimbo. Mukazi gwe omwana oyo Namatimbo bw'anaakwesibako ensonga zigenda kukulema, zigenda kuziŋŋama, zigenda kukona. Watambuzaako ku nsonga, kati olimu ekitundu ky'omusambu ogukubuzaabuza. Olimu ekitundu ky'omusambu ogwakukyalira kati ogukubuzaabuza nga gukulaga nga gwe gwe baagala ennyo. Era gukuwa n'obubaka oluusi gukulaga gye watambuliza ensonga, oluusi gukulaga ng'ewali ekisa, naye omusambwa guli mu kukulimbalimba. Gwe wennyininyini gw'olina okufuna essalira si misambwa, funa essalira, funa okwerowooza. Bw'oba olina ekifo gye watambulizanga ensonga, funa olunaku olumu osalewo ogambe nti nsazeewo baako ebintu bye weerekereza eby'ensi, ensonga zo zigenda kukona. Oyo omwana Namatimbo bw'aba akweyoleka, ensonga zo zigenda kutandika okweziringula. Gwe ebiseera by'onoosalawo n'ogamba nti nzizeeyo okutambuza ensonga mu lubiri lwe nalimu, ojja kusanga birala nga byafa, nga byaddayo wansi. Labuka, era bw'omala okulabuka n'ova ku mirimu gy'oliko, bw'oba okomyewo kuno, genda osokere mu mbuga ya maama Nambi ogabule abalongo ba Namatimbo. Ye lwaki nkwesibako? Abantu bagenda, omanya ddi nti kati essaawa eno ndiko omusambu ogumbuzaabuza. Tusamirira emyoyo ebiri. Tusamirira emyoyo egitusuula, ne tusamirira ate emyoyo egitutwala mu maaso. Bw'obanga ensonga tonnaziggusa, Kabaka asooka kukuteera myoyo gino emibi. Emyoyo emibi gikuzimbako akanyaaga, mwe muli n'emizimu ejjajja egitamanya nsonga. Gikuzimbako akanyaaga, buli kintu ky'okola olina obubaka bw'ofuna ne bakulaga kirungi. Buli kintu ky'okola ne bwe kiba nga lubaalewo takyagala, waliwo ate obubaka bw'ofuna obukugumiza ku kintu ekyo. Ne bw'oba ogenda ku mirimu, ne bw'oba ogenda kulinnya nnyonyi, waliwo obubaka obukugamba nti togirinnya kola ebyaffe, aye ne wabawo obubaka obukulaga nti linnya ogende, era n'ogenda ku kisaawe n'ofuna wazima nga tofunye na kusumbuyibwa. Gy'emyoyo ebiri. Kati omuntu yeesigama ddi ku bubaka n'amanya nti buno bwe bubaka obutuufu. Kati omuntu abeera ku mirimu eyo nga waliwo omusambu ogumuwaana nga n'okusinza ku bubaka bw'afuna alaba omusambu ogumunywereza ku mulimu, naye nga yeerabidde alina ensonga ze yaleka mu kkubo. Kati kye kireeta abalongo bano abalina amagulu agataliimu maanyi, emikono egitaliimu maanyi, gw'onafuyizza ensonga. Amagulu n'ebigere bye bitambuza ensonga n'emikono. Buli olwota ekyana nga amagulu tegaliimu maanyi, manya bumanya nti waliwo ttabbu ejja, ensonga zo zikonyezza, zigenda kkona. Kati essaawa eno togoberera bubaka bw'ofuna bukunywereza ku mirimu, bukusuula. Obubaka obwo toddamu bugoberera, toddamu buwa kitiibwa. Wabula omuntu tandika okusalawo naawe olwanyisa omwoyo ogwakukyalira. Olina omwoyo ogwakukyalira nga gwe olaba nti olina okukola, olina okunoonya ssente, naye ng'ate jjukira olina ensonga ze waleka mu kkubo mu lubiri lwe walimu. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.